Nkwaniriza nnyo ku mukutu guno ogwa Babi Television Uganda era webale kubanga otambulira wamu naffe yonna gy'osinzira okubanga otugoberera. Ensonga ku nsonga nga bulijjo tuyama okubanga tuzikutuusaako butereevu ku mukutu ezigenda mu maaso mu ggwanga lattu erya Uganda, naddala ebyo ebibeera bikoze amawulire okuyita mu lunaku n'ago amawulire agaba gagenda mu maaso mu ggwanga lattu erya Uganda. We are subscribinga nkwebaza okubanga otambulira wamu naffe era mmanyi nti amawulire gakutuukako akadde konna yonna gy'osinziira okubanga ogoberera omukutu guno naawe atanaba kubanga osubscribinga nyamba okwate subscribe button osubscribinga wano ku mukutu ogwa Babi Television Uganda omalize okwate ne ku kide ekyo oba notification bell osobole okubanga otekamu all nno ojja kubanga ofuna ka message buli we tunaba tutaddeyo eggulire lyonna wano ku mukutu ogwa Babi Television Uganda. Bino nno wenjogerera olunaku olwaleero nzize kuwa bukakafu eri mwe mwenna ababadde badawutinga oba babuusabuusa hotel gye nabawadde olunaku olwabadde lwakosaggulo lwali lwa mukaaga navaayo ne mbatuusaako hotel eya Speaker wa Parliament Anita Among eyakwatiddwa mu ggwanga oba mu Dubai. Eno hotel nagibatuusizzaako era abangi kummwe nabadde mbalaba mu comment section nga temukikkiriza nti ya Speaker Anita Among. Naye olunaku olwaleero nkuleetedde engeri Speaker gy'abadde abbamu ssente za gavumenti okusobola okubanga asobodde okukola assets zino zonna ez'ebbeeyi okutuusa we yakoze hotel eno gy'otasobola na kubanga omuwa, era y'ensonga lwaki bannayuganda bangi mwenna mwasobodde okubanga mukigaana. Bakikkiriza abakiganye naye olunaku olwaleero ngenda kukubanga nkuwa obukakafu oba kyewandiise investigation results oba okunoonyereza okwakolebwa Leader of Opposition Honorable Joel Ssenyonyi gye buvuddeko n'oluvannyuma gw'obaleebalemu ebbanga lyamaze kuba Speaker ne ssente z'abadde ng'afuna buli lunaku n'akasiimo ne z'abadde yeesayiningira obwesayiningizi nga Speaker wa Parliament gw'obaleebalemu ne ssente ez'ekizimbe ekyo. Kansooke nkuwe eddoboozi lya Leader of Opposition Honorable Joel Ssenyonyi akutemeretemera omusimbi Speaker Anita Among gy'abadde agubbamu osobole okubanga okkiriza ebyo bye nkugamba oba bye nakutuusizzaako gye buvuddeko we nakulaze hotel ya Speaker Anita Among eyakwatiddwa mu gavumenti ya Dubai. Kansooke nkuwe Leader of Opposition ng'akunnyonnyola biki n'oluvannyuma nja kubanga nkomawo toyongere wabula gwe tannaba kubanga osubscribinga kikole kwata ku kigambo osubscribinga wano ku mukutu ogwa Babi Television Uganda. Bw'omaliriza kwata ku notification bell oteekemu all osobole okubanga ofuna ka notification buli wetuba tutaddeyo amawulire gonna wano ku mukutu gwa Babi Television Uganda. Katukafune n'oluvannyuma ngira kubanga nkomawo mu maasoko keeyo ateyongereyo nyongere okubanga nkutemera wa Speaker engeri gy'ajjabbamu ssente za gavumenti mu ngeri emu oba endala. Naye sooka owulirize bino n'obugenderevu osobole okubanga otegeera bulungi nnyo ensonga zino nga Honorable Joel Ssenyonyi Leader of Opposition wakunnyonnyola. Bye tuzudde bya mirundi ng'esatu. Okusookera ddala waliwo ssente eza PDM Speaker ng'atambula. Speaker yagenda mbu yali eyo e Nairobi 30 official leave days n'afuna obukadde 499 naku 30. Then by annual holiday naku 30 yafuna obukadde 494. Yali Kigali naku 7 obukadde 116. Yali Italy naku 4 obukadde 998. PDM Kenya Assembly naku 43 obukadde 653. N'agende Midrand South Africa obukadde 3,18,000. N'agende Kenya naku 3 obukadde 487 n'endala. Sente zino of course tebannazeegaana kubanga bamanyi nti zino tetuzijja ku street wali. Manyi tulina kye tuyita IFMIS government system ye capturing sente nsasanya ya sente zonna eza consolidated fund. So gye biva bino kyovudde olaba tebabyegaana. Kakati obuzibu obuli ku kino ekya PDM kya mirundi ebiri okusookera ddala zino sente empitirivu. Speaker bw'aba atambudde afulumya eggwanga
aba aweebwa $9.99 buli lunaku. Naye bw'obala zino olaba nti yali afuna ezisukka mu $4,000 buli lunaku. Kati nze nga mbuuza byakyuka ddi? Kubanga regulations zonna tuzirina kiri standardized, buli omu zalina okufuna. Kati byakyuka ddi okuva ku $9 ne bituuka ku 4,000 buli lunaku? Speaker yatula yenga n'agamba nti mbikyusizza. Ekyo ngamba kikyamu. Ekyokubiri, ziri ennaku zonna speaker teyazi traveling, teyatambula. Kubanga bw'ozigatta ziri ennaku 164 mu mwaka. Kiba kitundu kya mwaka kyenkana. Speaker ali abadde nga taliiwe ebbanga ebyo byonna. Tekibangawo. Ne bwe yafuna abalongo wayitawo weeks 2 n'akomawo mu house n'agikubiriza nti tumugamba Nalongo ngoyangu yeeyo bannange abalongo bakoze otya? Weeks tezinawera na 2 okomyewo okukyalinga. So point gye ndiko nti ennaku zino ezisinga teyazitambula ne sente n'azisayiningira n'azifuna. Kikyamu. Ensonga endala ya sente eziteebwa ku akaunti z'abakozi ba Parliament ziwera obuwumbi 9 mu miliyoni 9 kyenkana bulinga obuwumbi 10. Chris Obore ne bamuteerako akawumbi kamu mu miliyoni 7, oli ne bamuteerako 4 omulala 3, bazijjayo ne bazitwala wa speaker kubanga ensonga eteekebwawo mu system for speakers activities. Kakati nze avunaanyizibwa kulondola ssente y'omusolo nga leader of opposition mbuuza activities kyezo twagala embalirira bumbi 10 mutubuulire. Bannaye mukyalina kye mu manja. Honorable Joel Ssenyonyi akutegeezeza nti buli lunaku Speaker wa Parliament Anita Among afuna $4,000 nga allowance. $4,000 zisukka mu miliyoni 12 eza Uganda. Era ziba mu miliyoni 16-17 weewatyo bwe zikubiseemu buli mwezi. Kubanga buli lunaku bw'abanga afuna miliyoni 15. Zikubiseemu ewiiki, zikubiseemu omwezi, zikubiseemu omwaka n'ebbanga lyonna lyamaze akuba Speaker Anita Among. Just ezo allowance gattako omusaala ogw'obwa MP oba Member of Parliament representing Bukedya, ogatteko omusaala gwafunanga Speaker wa Parliament, ogatteko leave zaweebwa, ogatteko omusimbi omulala gwe bagabana mu nkukutu ogutavaayo kubanga gutegeezebwa bannayuganda. Olyoka odda otandika okubanga awudawutinga ebyobugagga oba properties zaabwe. Olwekina waliwo n'ebyesinaba kubanga ankutuusaako. Museveni was very shocked. Yeewuunyizza nnyo Speaker wa Parliament okubanga alina mansions 2 mu ggwanga lya Bungereza. Era ezo mansions ngenda kubanga nzijja nazo. Abanakikkiriza mukikkirize, abanakigaana mukigaane, naye nga Honorable Joel Ssenyonyi akuwadde emikutu Speaker wa Parliament Anita Among jajjamu ssente. Gye buvuddeko myezi nga gumu emabega nakola video ne nkutegeeza nti Speaker wa Parliament yeesayiningira 3.1 billion. Yeesayiningira 3.1 billion n'azitwala e Bukedya n'akolamu radio gye yatuuma Mama Bukedya FM. Olowooza billions 3 n'obukadde 10 yazijjawa? Bw'ogattagattamu ensimbi ezo golowooza billions 3 n'obukadde 10 zaava luddawa? Tezirina accountability ne gye buli eno. Era leader of opposition nakutegeezezza nti bakyabanja accountability na gye buli eno tennaba kubanga ereetebwa ku floor ya Parliament. Ibadde abigambo bya Honorable Joel Ssenyonyi leader of opposition sigenda kubanga era mbyongerezaako kubanga mbannyonnyodde era navaayo ne mbannyonnyola ku nsimbi ze zimu ezo Honorable Joel Ssenyonyi ze yazuula
naye ndowooza abawakanya abyembawa of course bayinza okubanga bapya ku mukutu gwa Baby Television Uganda, naye nga gwe abaddewo embalirira ne ssente ezo obadde nga ozifuna mu bujjuvu, kubanga navaayo ne mbategeeza nga sipiika bw'afuna omusimbi omuyitirivu ennyo nga omusaala, nga akasiimo, nga travel leave, byonna. Kale sigenda kubanga nsukka waawo, wabula watandika kubanga osubscribinga kikole, kwata ku kigambo subscribe, osubscribinge ku mukutu ogwa Baby Television Uganda. Bw'omaliriza akwata ku kide ekyo otekemu all, osobole okubanga ofuna buli ka notification buli wemba ntaddeyo amawulire gonna ano ku mukutu gwa Baby Television Uganda. Musibe bulungi, mweraba.